Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, buligwe yalabanga yayamba. Samantha, yesiganga, buligwe yalabanga yesiga. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko. Mpe namba nze nkusindikireyo 5 bwakuusa okoziteekeko okitegera bw'omala okuzimusindikira awo ojja kuba ofunye obwesigwa bwe ng'oli munne mu kabi omuyambi okitegera kati okyamuweerezayo emirundi ng'eja 2 ngenda kukuwa emitwalo 10 okyamuweerezayo emirundi ng'ebiri kati bw'omala omuweereza sente ezo nga naye munaaye njagala kukulabako obeera sayidiwa nkuletere ne ku bintu ebirala ala biki ab'emikwano tuyambagana tusobola kuneekwekero n'ebbanga okitegera kati bw'akola ensobi n'akubuyira gy'ali nga tugenda tumukabawo nga tumunyweza tumuwa poliisi kuba ate olaba n'ekirala kati kano akaseera kaalimu ali ati kati nze wenkikola nga simuvuddeemu abajja kunneesigira ddala nnyo kyo kyennyini ate yengeri yokakakajje tulina okukwata namata kuba namata simanyi nakumanya oba kati awunyiriza ne poliisi tujja mmukwata tajja kutulemeera tujja kumukwata gwe ebyo bindekere ebyo bindekere omalako nabyo tujja kumalako kyogala buli wali obusuubira tujja kumukwata oyo namata alimba kale mukwano okomyewo anyinza obutadda bulijjo okwesunga sisobola butadda nga ŋŋamba nalulungi wange kabiite wange omuzungu wange akomawo ddi ogamba ki bebi wange ndi bwentyo naye kozze ndi fine nkakasa ndi fine kyekiraga nti oli fine kati nkusitule nkole ntyo oyinza n'okuba tokyansobola kunsitula kyogamba ogeze nnyo nkusitulira nno ddala naye ng'ogamba ki mbadde nkumisinga beere nange mbadde nkumisinga naye era nze abadde asinga bebi nze nali manyi togenda kudda olaba nyinza obutadda engeri gye wava wano nga sisi muto wange akuyombesezza akuvumi nalowooza onyiize nnyo naye nawe bebi olimba n'otonkubya yadde ku kasimu akasimu nze anti omanyi ekintu ekisinga okumpisiza ddala obubi kubira muntu n'atakwata simu kati we natunulatunulamu n'endowooza mbu nja kukubira oleme kukwata ebyessimu n'embireka era sakkubira bebi nawe leka oba olina okugezaako anti kimpisa bubi naawe sagala kuba simu n'otakwata nena ekyo kyewakola kibi wali olina okunkubirako n'olaba kiki naye kati bebi wagenda n'ogamba ku ky'okusenguka nonnemerako kyogamba wakkiriza era nakkiriza era singa obadde waŋŋamba nonnemerako omanyize saagala bintu byakundagira wewandagira walinga ondagira mbu kuvaawo era nali ŋŋenda kubeeza wano emyaka 5 nga sivaawo naye ate ku bizibu byendaba bituyitamu wano baganda bange bamanyiwo nnyo bajjanga bwe baagala nga mbadde nsazeewo tuveewo era nga ŋŋenda funa ennyumba gy'oyagala ennyumba gy'oyagala ebintu ebirimu by'oyagala buli kimu okakasa era eno wiiki ejja tegenda tusanga wano wala bebe bulijjo ekyo kyenjagala ogenda kituukako then n'ekirala tugende tulabe ku mwanawo ekiki tugende tulabe ku mwanawo bebe olabika onnimba ate okulimba okakasa nkakasa ate nga nkulimba ki amitoncha musa naye kulimbeko sitera nze kulimba naawe omanyi
Baby okimanyi nali nanyiiga engeri muganda we Jennifer embeera gye yampisaamu nga nange mpulira n'ekyayi n'ate nga nze mpulira nkyakwagala. Naye nga kinnuma nga nange embeera yonkumisinga nga nninda akasimuko naye nga tonkubira. Naye bannange bagamba olwa n'omuntu omutegeera. Naye nze Letitia nakulabye oli mukazi mukambwe. Wali ojula nakumpisaamu mpi. Baby leka nawe siri mukambwe. Just nze omuntu anjogerera ku mwana ku bulamu bwange. Nina okubeera nga ndi mukambwe. Wena wagenda n'okanulira eriiso nga wonsongamu. Engamba bannange yono Letitia gwe mmanyi oba ono photocopy. Baby nsonyiwe naye nawe siri mukambwe. Just nze ekyo kyokka nze omuntu aŋŋambira ku mwana ntabuka. Munaye kati ze ensonga ezo. Nsonga nziwulidde bulungi naye. Nze mbadde nteesa. Akageri bano abantu ebize bibaawo biraba. Tajeti yaabwe ebadde ku mmwe. Febe batunuulidde. Kwe tokibadde tokiraba? Nze mbadde ndowooza nti oba bawalana ggwe n'abaana boffe. Apaana. Singa baali bawalana nze. Era wandirabye nga nze ngwa mitawaana ekyo. Nze bayagala just kumpisa mu mbeera mbi, kulumwa kukaaba, obulamu bwange bandibadde buvuddewo singa yalinze. So n'olwekyo nga kyandibadde kikolebwa kiti. Akati akali aka wansi nze nabadde nteesa kemba ntunda. Muve kuno ne mukyalawo tugule ebbali gye bataabasange mubeere eyo. Kati tuba tetutyobodde muzeeyi kye yafa asabye kuba muzeeyi yafa tayagala bintu bya kutunda. Kubanga naye gyali tasobola kusanyuka olw'okuba yaleka ekiwandiiko ate babatte olw'okuba ekiwandiiko kyagamba temuseetuka mu kifo nedda. Era naye ajja kisanyukira agambe abaana bange bajja kubeera mu mirembe. Atirisiti nze nsigalewo kubanga nze tiwali kibaagala kunkola era nja kuba nsigala nkuuma eddami kyeryagamba titemutundanga mubeerengawo nja kusigalawo naye ate gwe ogenda ofuna essanyu. Ekitegeeza muzeeyi ekyo naye yonna gyali kiyinza omusanyusa nga tutunze. Kubanga tasobola kuba mu ssanyu nga alaba muli mu dduka eno bamusibye eno simaye bamuse eno naye tebisobola musanyusa. So bwemwetongola ne mugenda omanyi n'okukulira ku kyalo n'ofumbirwa ku kyalo kyekimu n'ozaalira ku kyalo kyekimu n'okaddiwira ku si kirungi. Osanga emikisa gy'ekyalo gino gyaliwo luli eri kitaawo bwe yagulira wano oba nfuna. Kati nga ffe we twajjira emikisa egyo tetugisanze. Kagigenda kigendeera mpola kubanga abantu gye bakoma okukula n'okuloga ekitundu kiyitirako abantu abakulu babeeramu giri bawetaweta ensimbu. Ate kyekiri ku kyalo kyaffe kino. Ndowooza okitegeera. Kati bwe mugenda ne mweyawula wano n'otandika ekyalo ekipya. Ekitegeeza bwe tuva wano ne tubaako gye tulaga tusobola osanga yeeyo emikisa emipya kwegamba nga wano tewabadde tewakyali mikisa gyaffe. Kubanga buli abalaba abeera abasuubira mu kipya. Oli mupya buli kimu ekikuva mu kiba kirina kuba kipya. Oba onfuna? Naye wano bw'onootandika bizinesi golaba bulijjo ofuna bakasitoma bangi gy'okolera. Naye bw'otandika aka bizinesi eyo n'oteekayo ekiduuka kyo okiraba nga abantu bajja bokka. Wa mwami gundi muguleeteyo sukaali okiraba. Kati nze bw'oyogedde kusenguka soose nentya ninga nti maama abadde atya wano we twamanyiira kakati ate tugende tutandika obulamu obupya ate ekyalo kipya. Naye bw'oyogera ku kyemikisa ku mwana ntabuka negwe nkimanyi sisobola kukambalira. I'm sorry. Kiri fine okusonyiye. Omanyi abalungi nga muba basonyiwa mangu. Nange okusonyiye bebe. Mbadde nkumisinga ka face ko kalabako. Kwegamba tuwaye kye mbadde sikumisingako. Kugamba laba wenna wonyumya akagoye. Wakagula mu Uganda kano.
Baby baleeta buleete. Laba ka necklace. Bannange. Laba emyowo wogisiize. Naawe Semakula. Tompaana nnyo. Si kuwa nagwe teweeraba. Amazima oli perfect. Aisho. Buli kimu tewali toyinaako kamugu konna. Wembeera nga ndi perfect. Ekitegeeza n'omwami wange gwe njagala ali perfect. Ate oyo ali more than perfect. Nate naawe oli mulungi. Ekirevu kikuze. Kikuze obadde oludde kisaniriramu naye koze ogenda kisanirira. Akakasa. Ye baby. Ntandikirewo. Tewali buze. Nga ugambye kisanirira. Ekyadde agenda oleeta akasanizo kisanirire. Saaga akonsuubiza ate. Kaleete. Kaleete. Baby. Wanji okomyewo. I'm back. Kati kasanirire. Nkizeewa. Oyagala kizaawa. Obeeno. Oba kibeere no nga kintu n'olidde. Kibeere mu maaso nga kitunuulira. Buli wembeera nga nsanirira ekirevu kino. Mpulira bulungi. Newoba weebase. Banne mpulira bulungi oba nkizeewa. Ekitegeeza wenneebako tekikwatamuko. Nkulabiriza nga weebase. Ekitegeeza baby gwandeetera ebyo ebirooto oluusi byendoota. Baby ate ebirooto ki? Waliwo wendoota ng'ekyevu kyange kyonna bakimwedde bakisazeeko. Awo manya mba nkikutteko nga ndi mu kisanirira. Baby ontwala speed. Ekitegeeza nkuli mu musaayi olaba oloota? Ondi mu musaayi. Sina musaayi gwokka. Naye oyinza okuba oba olimba oba ompulira. Baby. Ogenze n'onsanirira ku kirevu. Nzenna ne mpulira nga ali e London mu ka AC. Simanyi nakumanya. Mbadde nga ninga ali mu bbanga mpa ninga mpungu. Baby weerabidde kye nagamba. Wangamba. Buli birungi byonna. Obirina. Kati oyo otandise na kugamba obaddeyo nandani. Hey baby. Bino ebiseera bye tuba twagala naye ne tudda mu kuyomba. Bino ezino moments ze tulina okubeeramu. Baby nange sangala kuyomba. Tubeere bwe tituzimbe mukwano so si tetugwonona bwono. Sagala kuyomba naye nange wefuna ebinkyankala nyanyiika. Kati bw'oba okinnyonnyoledde mu mbeera eyo ey'omukisa nkufunye bulungi nnyo. Era kale nze nganze omuntu kinkaluubiriza naye bwe kiba ate kyekiyinza otuyamba kwegamba obulamu okugenda mu maaso nga tetulina buzibu tukole ekyo kubanga n'ettaka eggimu liva ku kukyusakyusa bwoti bwonna owangalira wano waliwo obadde oteeka amatooke ng'olaba gabadde gabala bulungi ogenda funa ettaka eggimu gwe kyofuba okulaba nti funa eka nga nnene oba eka nga nnya oteekeko ente ezo osseeko faamu osseeko n'ebitooke otuula olaaze ettaka ddala okufuna eka oba togenze mu kyalo nnyo ewantu nga waawo mwana wange kino kiyige ku nsi tewaba wala kwegamba naye waba wala nnyo nga transport wa mitwalo ng'ena era wasigala siwala tewaba wala kasita oba nga topangisaayo era nga teri akugobawo tewaba wala mwana wange kati kyembuuzaamu tetuyinza era okumala okuva wano bulungi nnyo tutunze tugenze tuguze eri era ne basigala nga batulondoola. Ogenda kutegeeza kwani? Ogenda gendawo era nga ku kizindaalo nti bannange ngenda bannange twaguze masuuliita bannange mujje mumperekere? Ekyo si kiyinza. Kyobula abantu basenguka kiro. Yensonga lwaki abantu basenguka ekiro? Bantu butabalingiriza. Kwegamba okola ebintu byonga byakyama. Kibeera. Kakati neera ffe n'emikwano gyaffe ffenna ffe twesengukira misana tetubimanye ebyo. Ekyo tukikolanga mwana wange. Buli muntu n'oweekiisa ekibi bw'akikubira. Yewagawaga alagawo laba n'atessa obutebe yeetwalawo. Abantu beesooza. Era bannaye ekirungi nnyo okunyumyako n'abantu abakuze n'omanya ensi. Nze bulijjo mmanyi abasenguka ekiro tugambe baba balina ebiku bingi nnyo emmese kwegamba nga batya abantu okulaba obuziina ne balyoka basenguka ddi kiro nti naye gwe wowana ebintu byo nga kiraasi firiigi nnungi nnyo ebitanda birungi ne weesengukira emisana. Awo beera weyitira babbi kubanga ekiro buli omu aba mu nnyumba ye. Kusaawa omukaaga ani anaalingiriza nti emmotoka eyetwala biki? N'olyoka otwala ebintu byo. Ab'okukyalo bakulaba nkeera era ng'ofuluma mu nnyumba yo.
tebamanya nti waliwo ssente ya bbulu olina akato ka green nedda. Ekitegeeza maama tulekeraawo n'ebintu by'okumanyisa ennyo abantu kwegamba buli ke tulina kubanga ate nze mbadde nnyumya nnyo n'oyogera naguze kano mpulaaninga kino ngenda kukola kino. Kyekyasa Sseruganga olugero olwo olumanyi? Asirumanyi nkiwulira buwulizi ntyo. Akati bw'onooba ng'obikudde ebitabo bya Bassekabaka olimanya Sseruganga ekyamussa. Biri mu bitabo bya Bassekabaka ebyo gye biri nti omumwa guno era omukazi bw'oba omukazi bamugamba bw'abawo ensonga yonna butika amazzi. Olime kwogera kati abasajja ffe tetulina butika amazzi. Mwamwe ate sitimwekomako. Naye abakazi batera okubeera n'emimwa emiwewere emiwe gwe tewalabaka n'akakazi kannamata kasabuka busabusi. Kati oyo ekyokubutika amazzi tebakimugamba bannayo ate oyogedde kunnama. Sseruganda Oluganda twebuzeeko bannange. bangadde ne Buli otya? ndi bulungi naye si nnyo. Oli otya muganda wange Jacob? Katonda atuwadde omukisa. Amen. Naye ebbanga lyempangadde naawe sikubuuzangako nti oli otya n'oŋŋamba nti oli bulungi naye si nnyo. Ebbanga lyonna obadde nga bulungi, kiki ekyo ekikuleetera okugamba nti toli bulungi? Muganda wange nkubuulire. Sira nnyo kwagala kunyumya bikwata ku bulamu bwange naddala bw'omunda naye era buli omu teyandyagadde kunyumya ku bulamu bwe kubanga tebinyuma. Ate olumu abantu tebeesigika, ogenda n'onyumiza munno kwegamba ebikwatako n'agenda n'abiraalaasa. bwekiri naye ebbanga lyemaze naawe bisuubira sikusuubiramu nekyo jasimba njagala kwesigaliza nsonga zange. Nze nina olugambo ntera okunyumyanyumya ebintu naye bwe mmanya nti ono Jacob bulijjo olina olugambo ekyo mbadde sikimanyi. nina olugambo naye bwe mmanya nti bino byotoyagala mbyogere ate nina emmizi byotayagala sibyogera. Kakati ngamba bugambi nti bino byengenda okugamba saagala obyogere ebyo mbitereke wali we sijja byakwogera. Bino byengenda okugamba amazima ddala saagala obinyumize muntu mulala yenna naye omanyi oli kiri ekikyala kyange ekirungi ennyo okimanyi kinanca. Nanca ono gwe wawanga ssente zo. obusente bwange obwa bulooka bwonna ojjukira liri ettaka lye twatunda Ematuga. Nanca yajja nemuwaka almost half of that money. Mpozi wali ofunye mmeka? Kaali kamu mmeka? Kaali kamu 2. Nanca wamuwa emitwalo 6. Namuwa emitwalo gyange 6 nga nsuubiza mbu anjagala nnyo. Kyokka bannange tetubadde tetugeze mu myaka ena tuli mulaavu. Ekitegeeza mubadde asula wuwe ennaku zino ekitegeeza? Asula wuwe kuvadde asula wuwe naye nga tuli mulaavu. Naye nga mwagalana. Twagalana ajjako ewange nengendako ewuwe netugenda out webityo. Nkiraba. Naye munnange Nanca mutesemu ssente zange nnyingi naawe kimanyi. Okuva ku 6 waddamu n'omwongera ssente endala. Obadde ki ate ez'enviiri wali oyagala nfune kitabo mpandiike. Ekitegeeza n'ez'enviiri bulijjo gw'omuwa. Essente z'enviiri bugatto lipusitiiki pozi njala obitegeere ng'omuwa. Ezo zonna ssente zange naye ate webale kwagala Nanca kwegamba abasajja ayagala omuwala mu mbeera eyo tebakyalabika kwegamba gwe noba ng'oyagala munno omuwa buli kimu. Anti mba njagala kutuukiriza buvunaanyizibwa bwange ng'omusajja nzitowe ate naye azaane kubanga akola ki awankawanka. Ekitegeeza kati Nanca akwagala nnyo engeri gy'otuukiriza obuvunaanyizibwa. Kiki oyogera kunyiiza ebintu bya mu myaka ena Nanca omanyi kyansasudde. Akusasudde ki? Afuna omusajja alina omulevu bweguti sebo. Kaddemu yakola atya? Yafuna omusajja alina omulevu bweguti. Sooka oleke onanso omanyi ndowooza Abaganda kye baba bagamba nti eby'enviiri zekedwa. Ku ssente nnyingi ze wamuwa yafunamu omusajja alina mulevu. Alina omulevu bweguti. Natuuse ku musajja ne ngamba ono omusajja tanzitira omukazi. Bakazi tebatya sokoleke okumutta atya. Okumutta atya? Musajja munene nnyo alina omulevu yenna alinga bano abaalukaida. Ye mukuumi we brother we kiki?
nasooka nendowooza oba bodyguard naye naye ate nekimanya nti nankya si muyimbi. Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha